muddabi waffe atugobera Kanoni Media Uganda lwaleero tutuuseeko ku bavubuka balina bye bakola n'omusomesa waabwe agenda kubeera nga atunnyonnyola kuba munnaye omu osobola okudda eyo ng'olaba ebintu bitegeera ate n'emirimu gino egy'ebyemikono oba egy'omutwe nagyo kibeera gina gye kigattako ku ebyo by'okola awaka. Omukyalo osobola okubeera awo ng'olina obudde bw'obweddembe, omwami osobola okubeera awo n'omwana wo n'omuyigiriza ensonga nesobola okubeera nga zitambulira ddala bulungi. Tuli wano mu bitundu bya Kisaasi bagenda kubeera nga batunnyonnyola biki bino bye bakola. Tugenda sooka n'amannya. Tweyanziza n'essebo olw'omukisa gw'otuwadde. Erinnya lyange nze Natme Margaret nga nze omusomesa w'abayizi bano boolaba wano. Bino bye tukola babiyita string art. String art mu lulimi olufuutifuuti ye decoration bwetuteeka ku kisenge nga boolaba nti oyinza okugula ekimuli kyo ekikusanyusiza n'okitimba. Kati ffe wano tumukola nga tukozesa mikono si kompyuta. Kati kino kye tulaba wano maaso gaffe bagiyita blockboard. Era oba oyagala omukola yeno boodi yokka gy'oteekeddwa okukozesa si plywood oba boodi endala olw'ensonga nti yo munda muli thickness gy'erina esobozesa obusumaali buno okukola ki okuyitamu. Then n'ekirala nti muno mundayo buli w'okomekereza omusumaali gwanguwa mangu okuyitamu eno boodi. Kati zino boodi zaffe kano kapiisi katono kubanga ketuyigirako naye ate wabeerayo nepiisi nene kisinziira muntu ki kyayagala. Kati tulaba nti okusookera ddala ojja kuimagininga shape ki gy'oyagala oba kintu kyoyinza okugamba nze njagala saako, njagala square oba njagala kuba muntu, ekintu kyonna ky'oyagala n'okikuba kweno boodi yaffe. Kati ffe twatandisa nakuyiga saako kubanga saako ze zimu ku shapes ennyangu ennyo nti wetutandika ne saako tusooka kola ki? Tusooka kupima makati g'eno boodi okupima obulungi saako yaffe ebeere ng'ebalansinga. Kati nga bwe tulaba no ku boodi emu nti buno obulayini twasoose kupima. Bw'omala okupima then ne tukwata lula yaffe ne tutandika okumeasuringa sentimita gye tusinga okukozesa yes 1 centimeter. Eno 1 centimeter ekusobozesa okupima okubamu obusumaali nga distance yeemu zenkanankana. Yes, nga distance yenkanankana. So tolina kukwata bukwasi n'okuba ku spacing eyo ebajjayo bubi. Kitegeeza gwe mutendera ogwokubiri ng'ovudde ku kabaawo kafunyi omaze okupima okubyemu obusumaali gwe mutendera ogwokubiri. Yes, ndabawo abalina kye bakola gwe mutendera oguddako ogwo. Bano abalina kye bakola yesebo nti kasita omala bulungi okubamu obusumaali mu boodi yo. Obusumaali buno okusooka nga tonnagenda ku buno oguddako olina okukakasa nti buli mu straight line okusinziirako oyo figa gy'oba okubye. Line eri straight ate ne height obuwanvu gyenkanankana. Naye era wetuba tukuba tulina okukakasa nti ate si bumpi nnyo nti buyinza okukka wansi mu boodi n'egidamaginga. Oba gamba ate ne buwanvuwa nnyo, we buwanvuwa buba bukola ki? Buba buvaayo piisi ebeera eyagayaga. Kati wetumaliriza ekyo nga wamaze okutegeera ki design gy'oyagala okugira ng'otandika okuyisaamu wuzi eno. Kati piisi yaffe sofa nti wano we twakatuuka ffe twayagadde tukole saako bweti ng'eri mu space eno design bweti. Bw'okola eno design kiba kikusobozesa okukola nga piisi kati ng'erimu endabirwamu kano ka space akasigaddemu. Oteekamu endabirwamu eyo n'efuuka mirror. Kati obungi bwa wuzi bw'oteeka ku eno boodi olumu nti era bwe bulungi nti ne piisi gy'ejja okukomekereza okulabika obulungi like okuvaayo. Kati ffe tusazeewo tutandise n'eno kala wansi
oyongerako mpaka space wegenda ng'egaziwa eno. Awo body yaffe n'ekirala nti nga tetunateekako wuzi just olw'okuba nti eno learning piece okwongera okunyirira olina ogikubako kalangi kagiyamba okwewala like okunyirira then obusumaali obutatalagga. Kati tukyali mu progress naye tujja kukola ebintu ebirungi. Kati leya kugendako leya nga meka kuba tulabye kale ya bulu esoose tulaba kale zeekeringa ya green awo kati obusumaali obwo bumala kuggwayo waggulu. Nedda ssebo obusumaali buno tukola leya kati ngaffe tujja kukola leya zinga nnya naye waliwo olumu nga yo piece design yaayo obusumaali bwo bulina kuyita waggulu kubanga oba togenda kwongerako wuzi ndala naye eno obusumaali bwo buyita wansi kati awo kitusobozesa okwongerako wuzi endala waggulu. Kale katulabe ku bayizi b'osomesa bo babisanze batya okutandika okusoma ebintu bino. Ogenda kubuuza ku bakulaba ate otunnyonnyole ekintu kino kye wayingira okisanze otya era kitambula kitya. Amannya. Neesiimye okubeera ku puroguramu eno n'okubeera mu pulojekiti eno. Amanya gange nzeeko Mirembe Juliet. Nayingira pulojekiti eno nga omukyalo ono tica wange yankubiriza okubiyingiramu okulaba nti nange obwongo nga butambula nanjigiriza okukola akantu kano. Kati gy'okoma okubeera ng'okakola olina bw'ozibuka mu bwongo n'amaaso okutegeera ekisinga. Nendabira ddala nti tewali kitasoboka. Tugaana bugaanyi bwerere naye buli kimu kisoboka. Era neesiimye nange nindiridde okuyiga bingi kubanga yansuubiza bingi nnyo byagenda otuyigiriza. Senga tumuwa obudde naffe ne twewa obudde. Akabanga kewakasomera birwa byolwo ebisinza okusoomooza oba ebisinza okusumbwa mu siteepu ezo mwakayisomako eriwo esinga okuba enzibu? Enzibu kwe kupima akabawo kano ate n'okukomaga buno obusumaali. Oyinza okukuba akanyondo n'oyimisinga n'okuba olugalo. Kati awo oba tokyasobola n'okulya emmere ejja kukulema n'okuwata tojja wuwata. Katuddeyo katono ew'omusomesa. Omusomesa ekyo abayizi bo obawa magezi ki? Ekyakayondo bakuba nze kyemanyi nti mu mulimo gwonna mubeeramu challenges. Tulaba ngaera woolaba katwalo gino emirimu emirala tugambe ng'egyo egya construction nti gwe ng'omulabe oba weeraliikiridde nti nayo n'omusajja taagwe naye ye aba amanyi nti kati wembanga wano wenjijja akasente oba kyekino ekirooto kyange aba alina okulemerako yadde asanga ebizibu. Kitegeeza n'obwegendereza bwetaagisaamu. Yes. Olina okubeera omwegendereza si buli kabanga nti oba ojja kwekuuna. Gino emisumaali we tuba tugikuba tulina engeri gye tulina okukwatamu ennyondo yaffe eno. Kisinzira mu ngeri ki? Ennyondo woogikoze ki? Woogikutte. Ate we tuba tugikubamu tomala gakuba nnyo bw'otulaike. Ennyondo eno guno omusumaali gwo okutereerayo bulungi amangu. Gikube ng'alina ekigendererwa nti nkomaga musumaali mirundi gyo ng'esatu ng'omusumaali gukoze ki guteredde. Kati ndaba tukozesa saako ezo z'okola. Singa omuyizi akola mistake olwo mbeera nkola ntya? Saako? Nkonyo kasumaali oba nkakonye ebbali oba mpisize nabadde nnambye awo omuyizi alina kukola ki? Okay, kati ng'era bwe tulaba bodi yaffe eno tennatereera bulungi. Kati gino emisumaali tuddira n'oddayo buto n'ofuna foundation musumaali gumu gwe gujja okuyamba okukolektinga gino emirala. First tulina okukakasa nti giri mu straight line. Nekya tulina okukakasa nti gino emisumaali gyenkana height. Kati tugambe nti tugenda twala guno omusumaali gwaffe
gwe tugenda otandikirako nga foundation tutereze eno board ogitereeza otya guno omusumaali guyingidde munda guno tugenda kukwata omusumaali gwaffe omunene eno size ebeera ennene then osinzira position omusumaali guno gye gukoze eki gye gwewetedde kati oguba nga guno omusumaali gwaffe gweweteddemu ange eno ate era nekyala guli munda ogenda kuddira ennyondo eyo otandika okugukuba ng'ogezaako kukola ki ogutereeza kati era ogukwate bbeesi eno ogiteeka eno gye gwewunzikidde osobole okugira guza mu saako oguza mu straight line wakuba kano kabodi kakanne kati wano ndigezaako gutereeza simanyi oba mulaba enjawulo eriwokko okusooka we twasookedde ekyo omuyizi agenda kikolera bbanga ki kino entandikwa yo teba nnyangu naye ng'omuyizi waba afuddeyo obulungi wakiko kijja mutwalira wiiki emu waba nga apulakitisinga okuneyiringa kokka kokka kubanga tulaba nti okukomaga obusumaali yalinga foundation yaki ya pieces zaffe nti oba piisi togineyirinze bulungi era n'ekintu kijja kusigala nga kikyabulamuko kati n'olwekyo tulina okufaayo ennyo ku foundation eneesooka awo nno omulabi waffe owa Kanoni Media Uganda awo we tukyatuuse ndabawo n'abayizi abalala ndaba omulala bali ku mutendera kyono naye tugenda mubuuzaako katono tulabawo n'oli atandika n'agenda kubeera nga atubuuzaako then tubeere nga tuwunzika olwalira tujja kudda nga tutuuse ku mutendera omulala tulabe nti bwe bava ku mutendera ogwo ogwawuza ezo siteepu eyo kiriwo ekiddako katulabe omukyalo ono naye atubuuzeeko amannya nebirowoozo nze musemeta Provia nesiimye nnyo okuba nga ali mu kitongole kino abalabi mwenna mbayita mutwejoiningeko ebintu birungi obisanze otya bisanze bulungi ng'okozesezza kakala akaaka nina okukola ekintu kyona nga kinyirira ng'olaba nga kivaayo gwokiraga omuntu agambe best kusomooza kikwosanze mu kaseera kawakasomera okusolomooza obusumaali oyinza okwekoona naye ebyokwekoona olina okuba nga olina obugumiikiriza ate ngaekintu okyagala n'okibeerako n'olaba nga noba weekoona ogamba kasita nkyagala kankigumireko olina okuba omugumiikiriza n'obwegendese tweyanziza twagala kubeera nga tuwumbawumba enteekateeka yaffe yaleero tugenda sembeyo omwami omwono agenda kubeera nga tubuuzaako tumusanze akatandika ndowooza ali mu siteepu etereeza obusumaali agenda kubeera nga atubuuzaako omukulu abali Kanoni Media babuuzeeko abali Kanoni Media Uganda tubaaniriza kujja okutukyalirako mu projekiti yaffe eno tetuliko ngabo ngambye nti nze nakatandika kituufu ze nakatandika oli mu ssaako ndi mu ssaako nga bikyami ebyo gwe wabikubye omusomesa ono ajja kuyambako bitereere kati tulina essuubi lingi waliwo byetulaba mu maaso kubanga bw'oba olaba boodi yange eno njagala efaananeko neyono tuze nga tulaba obuntu obulungi ku street taddemu nga kamera oba ebimuli nosanga nti binyirira naye twewulira nti babikola batya kyokka ate abantu abasinga babeera kangambe bwe nti babiripootinga bamu tusobola okubikolera wano pozi nekira bwe twanga tukola obulimu nga buno bulengeri gye bwetuwumuzamu obwongo you feel at calm like you concentrating newabeerako ebintu byeweerabira ate nekireetawo n'obumu so tuli mu kalimo kano ate we are enjoying omusomesa akagambo koyina akataleke kawe tujja otandikira ku mutendera oguddako nga mumaliriza akantu ako oba ku stage y'okufuuyira kalangi koolina akatalekeka osiibule n'abakulaba
Akaterekeka nze kyenyinza okugamba kansooke nebaze Kanoni Media olw'omukisa guno gwetuwadde okututeekako ku mpewo yaayo n'abantu okusobola okutumanya. Eno purojekiti okugitandika tekyali kyangu nnyo. Oluusi obeeraawo n'olowooza ku bintu bingi n'ogamba bannaayo ye nnyimiriddewo ntya kikyennyinza ozzaako mu bulamu bwange. Ng'ekyamazima oluusi obwongo butuuka ne weesiba naddala woba nga tolina nnyingiza. Naye eno purojekiti nti yadde tuli ku mutendera ogusookera ddala twakagitandika, naye ate tugirinamu nnyo essuubi lingi nnyo nti mu bujja mu maaso we tuliyiga abayizi ne bayiga bulungi nti eno purojekiti ejja kubeera bizinesi eyaddala, not just a project. Nti nkubiriza nnyo abavubuka bonna abali eyo tuleme kukozesa bubi budde bwaffe. Obudde tusaanye okubukozesa obulungi nga tuyigayo ekyo ekintu ekyenjawulo. Omukisa gusangaani? Omukisa gusanga oyo eyeetegese. Bw'ogezaako n'okola ekintu ekyenjawulo ekyo ekikuzimba naye omukisa gye guli kusangira. Tewajjusa nti oba lwaki nsazeewo okukola kino, lwaki nsazeewo okukola kino. Buli kimu kibaako n'ensonga era kikugattako. Ali eyo ng'agala okweyungako okuyiga ebintu bino, kiki ekyetaagisa? Okusooka kati eno eringa project kale ey'obwereere omukisa. Space ebulako bantu batono nnyo okuggalawo. Abatandise ba bwereere. Yes, abatandise ba bwereere. Naye ate mu bujja mu maaso walibaawo akasente ng'omukisa just tubuzayo abaana nga babiri project eno okutambula. N'olwekyo yandyagadde otwegattako osobola okujja okwegattako. Tetuyiga buyizi just bino eby'emikono, naye ate tuyigiramuko n'ebintu ebirala gamba nga okwogera ku nsonga ez'enjawulo ebyo ebitambula mu nsi zaffe. N'olwekyo nti kiba kitukuuma nti obwongo bwaffe bubeera buggule mu kumanya biki ebitambula mu nsi. Yes, this project is also all about building peace in our communities. N'engeri ki gye tuyinza okukyusa mu communities zaffe. Nti bano abayize tebajja kukoma bukomi, gano magezi geesigaliza, naye ate n'okulaba nga bakyusaamuko bannaabwe abalala abali eyo. Abantu bawe ku namba y'essimu. Ennamba yange eri 0709 3 5 14. Weewaawo mulabi waffe wa Kanoni Media Uganda awe tujja okutandikira ku purojekiti eno okulaba abakola ebintu bino. Bw'ova ku mutendera guno oddako ki? Oyo mukyala Nantume tujja kubeera nga tumweyongeza mu maaso eyo nga batuuse ku mutendera omulala. Wabale kubeera ng'otugoberera ku mukutu ogwa Kanoni Media Uganda, tuli live ku mukutu ogwa YouTube, subscribe Kanoni Media Uganda ojja kubeera ng'olaba waka waffe gwe tuteekayo. TikTok nayo gye tuli ojja kubeera nga obisangayo. Muzzukulu wa Mutasengwa omuzirambwa Mulindwa Buruhani Munagomba bwetyo butambudde olwaleero tubaagaliza akaseera akalungi. Tuddingana olundi mweraba.